Abantu bonna abamasomero bannanyini masomero abagakulira n'abo abagatwala tubasaba mufune abasomesa babiri abagenda okukola nga ba traffic warden bayamba abaana bammwe abasomadde okusala amakubo. Abaana bano balina okuyambibwa okusala enguudo zino nga bajja ku makyo okusoma, nga baddayo n'olweggulo nga bamaze okusoma oba mutuntu nga bamaze okusoma. Kizuulibwa nti abaana mubalese ne bayingira enguudo nga tebalina ayamba ne besanga nga batomeddwa. Mu kaseera kano ak'okusoma tukuba omulanga eri amasomero gonna mufune abasomesa abasaza abaana ekkubo tusobole okuyamba abaana bano okutuuka eka nga balamu. Kubanga buvunaanyizibwa bwaffe okulaba ng'abaana abasomera amasomero gaffe basigala balamu. Tubayambe basale bulungi enguudo zino. Era ku nsonga yemu tujjukiza abantu bonna okufaayo nga bakozesa ekkubo, okuwa ekitiibwa omulala yenna akozesa ekkubo. Bw'oba ovuga ekidduka ku kkubo, tokkirizibwa paakinga nga tofuddeeyo oba nga towadde ekitiibwa abalala bakozesa kkubo, ng'okusa ekidduka kyo mu kkubo n'okireka awo abalala nga tebalina we bagenda kuyita. Era ku nsonga yemu tokkirizibwa paakinga mu mita 5 okuva ab'ebigere we basalira ekkubo. Osanga omuntu ng'avuga ekidduka nga tadde ekidduka kye ab'ebigere we basalira, kati otadde emmotoka yo ku zebra cross ng'ab'ebigere bayitewa. Twewala okupaakinga ebidduka byaffe mu mita 5 okuva ku masanganzira oba ku luguudo lw'eggaali y'omukka. Nabayigiriza ne mbagamba oluguudo lw'eggaali y'omukka tebalupaakingako mmotoka. Bwekutomererako gw'oba ogitomedde.